Kwa kweyongedde wakati wabalika abakozi mu kampuni y'essimu ya UTL n'ekittavu ky'abakozi ekya NSSF olw'okulemererwa okubasasula ssente zaabwe ze baaterekanga mu kittavu ekyo. Abakozi abamu kampuni eyo bwe yagwa bayimirizibwa ku mirimu, kyokka olwawulidde nti etteeka lya NSSF lyakolebwamu ennongoosereza, kaakano bakkirizibwa okufunayoko ku kasente badduse zambwa okuggyayo ensimbi zaabwe, naye ate abamu kyababuuseeko okutuukayo nga abaali bakama baabwe bawandikira NSSF ensimbi zaabwe ne baziyimiriza. Kino nno kyawaliriza abakozi abamu okuddukira mu mbuga ez'amateeka nga balumiriza abaali bakama baabwe ne NSSF okugaanira ssente zaabwe songa amateeka gabakkiriza okugaba n'ekitundu ku kasente kaabwe ak'obukadde. Wabula senkulu wa NSSF Richard Byalugaba ategeezezza laadiyo ya Kabaka Kyabbasa ensajja nti abakozi abamu bafunye ku kasente kaabwe naye nti abalala abatannaweebwa waliwo emisoso gye balina okutuukiriza ne bakama baabwe. Byalugaba Richard agamba nti abakozi mu kitongole kino bonna baalina okuweebwa ensimbi obuwumbi 15 naye nti sente ezibulayo ze zaaba batannakkaanya na bakama baabwe. Twabawa sente zaabwe ezaali nga tezirinaako court order. Eza court order twazisigaza. Zaali bilioni 15 mtoto ezaaliko court order. Ekitegeeza nti abaasaba bali nga 10 mu 2 ne kusasula esente ezaali nga teziriiko court order. Disitulikiti ye Gomba ng'eyita mu kitongole kyayo eky'obutonde bw'ensi eno etongozza ebikwekweto eby'okugoba abantu bonna abeesenza ku lubalama lw'ennyanja Wamala n'abo abalimira mu ntobazi. Kaakano buli alimira ku lubalama lw'ennyanja Wamala wamu ne mu ntobazi, ebintu bye bigenda kusaanyizibwawo era basoose okukirozaako be batuuze ku mwalo gwe Lunoni mu ggombola y'e Kabulasoke, ebirime byabwe omubadde kasooli, muwogo, ebikajjo, ebijanjaalo n'ebitooke bisaayiddwa ne bisigala ku ttaka. Abatuuze be Lunoni n'ebyalo ebiriraanyeewo basimba ebirime okumpi n'olubalama lw'ennyanja era kizuuliddwa nti buli lwe basimba ebirime babifuuyira eddagala ery'obutwa nga lino lisibira mu bifo ebyennyanja we bizaalira olw'amagi g'ebyennyanja ne obwennyanja obuto ne bifa ekiviiriddeko ebyennyanja okukendeera mu nnyanja Wamala. Akulembeddemu ebikwekweto bino Nakidde Prosi era nga yavunaanyizibwa ku nsonga z'obutonde bw'ensi mu disitulikiti y'e Gomba, agambye nti abantu abo bazze babalabula n'okubawandiikira bave mu ntobazi, kyokka nga bo beefudde bannampulira zibi. Kati ng'eno gye twazze e Lunoni kubanga twabadde twatagetinze e Lunoni, abantu bano abakolera bonna kuleeku Wamala boonoonye nnyo, basenze ate nga tuwakajja emirundi nga tubawoninga ne tubabulira mmita z'olina okulekayo okuva ku lutobazi oba okuva ekitoogo wekiri okuva amazzi we gali, naye abantu bagenda maaso nga balima. Ate n'emyaka ebbanga eriyise tubadde tubasanga bw'omusango linga alimye ng'ebijanjalo ng'omuwoninga nti kasabya short time abyamala okubijjamu ogenda okudda next time era ng'ataddemu ebirala, katulaba nga tetukyayina kyakubagamba, tubawoninze, tuwadde amabaluwa tulemereddwa. Kati kino ekikwekweto tukisuubira nti abantu bwe banaalabanga ebintu byabwe babitemye oli afuna entiisa n'ataddamu kulimirawo. Prose Nakidde era alabudde abapangisa embalama z'ennyanja n'entobazi nti babyesonyiwe waakiri balime ku lukalu kubanga bano bajja kusibwa, era agambye nti ebikwekweto byakweyongera. Tusuubira okugenda sayidi z'eka abasuma kubanga ekyo kyonna ekitooga abantu baakisaanyaawo esitabale wali wansi ng'okkiriramu ensambu awo. Tulina eno sayidi z'emayangayanga ate eyo abantu balimiddemu batemyewo wonna ne basimbamu omuce. Bannakyewa aba Lions Club of Masaka bakoze bulungi bwansi ng'ebimu ku bikujjuko eby'okujaguza okuweza emyaka 30 kasookedde nga kibiina kino kigunjibwawo mu kitundu ekyo mu 1992. Mu nteekateeka eno bayonjezza obutale mu kibuga Masaka, bakunze abantu okugaba omusaayi era yuniti z'omusaayi zisukka mu 8 ze zikuŋŋaanyiziddwa. Yoni Mere Mpoza, President wa Lions Club of Masaka, asinzidde mu kukola bulungi bwansi n'akakasa nti beewaayo okuyamba abali mu bwetaavu nga baluubirira okulaba nti buli muntu yeeyagalira mu bulamu bw'ensi eno, bw'atyo n'akubiriza abantu okukuuma obutonde bw'ensi eno n'okukuuma ebyalo byabwe nga biyonjo.
Balayo ni zebimu jiva singo kola. Bia kuyamba van abali mweta avu. Tukola nyoku maso na tulongosa abo abali na ensenke. Tukola okulaba ntitukuma obutonde bwensi. Mukuyonja, mukusimba emiti. Kati kino kye tuliko wano. Kye kimu kye twagamba okola nga ekikulu. Okusimba emiti n'okuyonja. Twegatta n'aba abamazi aba National Water and Sewage Corporation. Ne tugamba tukwatire wamu. Tusimba emiti. Era tutandise n'okujiwa abantu. Tusobole okukuuma obutonde bwaki. Omwaka guno twasawa abantu. Ensigo z'emiti emitwalo ebiri mu enkumi ssatu. Muna Lions Club Godfrey Mwanga Magezi asinzidde mu kugaba omusaayi ku ssomero lya St. Gerard Secondary Masaka n'ategeeza nti kikulu okusiga mu baana abato omutima ogw'okuyamba abalala n'okubasigamu ensigo ey'okukulembeza ebyobulamu ebirungi. Tulwana okuba nti tuwaniriza bannaffe mu nsonga ez'enjawulo naddala ez'obulamu. Lions eryafuta nnyo kya bulamu n'okutaasa abantu bannaffe. Tutwala omukisa guno okwebaza aba Red Cross, aba Blood Bank ne aba St. Gerard Secondary School olw'omukisa gwe batuwadde tusobola okukuŋŋaanya omusaayi gwe. Twebaza Omukama n'aba staff eyo olw'abaana okukuwa omukisa ogwo. Ate tubasaba abaana omutima ogwo gubasigalemu bamanye nti Lions kikulu ate era bakulenga omutima ogwo bakola ki. Kuno obugaba omusaayi mu ggwanga muno kye kino ekiriwo nti olwaleero tuyina we bakolera musaayi, tuyina we bakutwangira, ffe nnyini abantu ffe tulina okukola ki. Tovola tufuba nnyo tukiteeke ne mu baana baffe be tuzadde okusobola okuba nti bakulaba kimanyi okutaasa abantu bannaffe olw'obwetaavu bw'omusaayi. Mathias Bakabulindi ow'ekitongole ekikuŋŋaanya omusaayi ekya Kitovu Blood Bank ategeezezza nti wabaddewokko okukalembereza ku bwetaavu bw'omusaayi okuvannyimu Ssaabasajja Kabaka lwe yasiima n'akunga abantu be bagaba omusaayi gye buvuddeko kyokka n'akinoganya nti obwetaavu bwagwo tebukoma. Mu ngeri y'emu n'abayizi abeetabye mu kugaba omusaayi beenyumiriza nnyo mu kye bakoze eky'okuyamba abali mu bwetaavu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, ttiimu ya Uganda ey'omuzannyo ogw'okubaka eya Ukraines ekubye ttiimu eyawamu ya Eastern Select obugoba 3-8 mu mupiira ogw'omukwano ogugendereddwamu okuyamba Ukraines okwetegekera empaka za Commonwealth Games ez'omwaka guno. Omupiira guno guzannyiddwa ku kisaawe kya Kisiki College mu disitulikiti y'e Namutumba mu nteekateeka Ukraines gy'eriko ey'okutalaaga ebitundu bya Uganda eby'enjawulo ng'esembereza abaagizi ttiimu yaabwe n'okusaggula ebitone ebijja. Mu kusooka Ukraines yakubye Kisiki Select obugoba 3-8, ate Ukraines A n'ekuba Ukraines B obugoba 17-11. Oluvannyuma lw'emizannyo gino, Ukraines egenda kuzzaako kukyala mu disitulikiti y'e Lubirizi nga 19 omwezi guno. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Ababaka mu Parliamenti ya Amerika enkulu Senate beekozeemu omulimu ogwawamu okuleeta ennongoosereza amateeka agafuga emmundu okukendeeza ku bikolwa eby'ettemu ebifuuse baana baliwo ensangi zino naddala nga buli ayagala yakalakaala n'emmundu. Mu nnongoosereza zino mu mateeka g'emmundu bekikwatako baakutunuulira n'eriisa ejjoji bonna abaagala okugula emmundu kyokka nga tebaweza myaka 21 ssaako okukomya abo bonna abagula emmundu mu bukyamu awatali kusooka kuzifunira layisinsi. Ennongoosereza zino empya ziwagirwa banna Republican Party abawerera ddala 10 nga kitegeeza nti ziyina omukisa munene okuyitawo okwawukanako ne gye buvuddeko banna Republican Party we babadde balemeseza banna Democratic Party okuyisaawo ensonga y'emu. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Okunonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Italy yesinga ensi endala zonna okuba n'abasosolodooti aba Kereziya Katolika abangi nga Italy eyina abasosolooti 5,148. Amerika yakubiri n'abasosolooti 4,496. Poland yakusatu n'abasosolooti 2,845. Mukanana mu 4 songa Spain yakuna n'abasosolooti 215,220. Bufaransa yakutaano n'abasosolooti 219,000. Buhindi ya 6, Bujirimani ya 7, Brazil ya 8, Amerika ya 9. Mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Catholic Hierarchy. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.